mugamba otya nyamu ndi wano mugamba otya mugamba mutyeyo mchalo mulungi bwata ino kwambazibwa empeta n'ebeera official omukyalo omulungi yenna ekiba kyetaagisa nze lwemwogera ku mwami wange nfuna ka smile omwami byonna abirina omwami yandabiridde bulungi anjagalidde abaana kale kwegamba li 100% sure nekyali kwegamba bannange yeah he's mine anti era kyenjalo bagamba mbunyinza n'okketeerawo omusajja n'akagaana omusajja n'agaana ofukamira tobalaba ku YouTube eyo yonna ku social media nga basajja baganya uwasa musajja agenda okubeera commitment so tekimatalinga mbu tuli basanyufu tweyagala myaka ebiri gye mufumbidde era maama akaweta kabadde kanaatulema for better for worse tekimatalinga kiki otegeeza nti obuvubuka obutobange musinga emyaka mukaaga it means nali nkyasoma topu nga yakazaalwa so siri mukadde nnyo kiri mbu sinze maama we nze ntabula ekizigo ntunda ekizigo ekyabeerwa ekyabaddugavu obuviiri byonna mbitunda ayimba mufumbo ate kati muganda wange abeera atya senga nga si mufumbo omukazi omulungi oyo bamumusalako kigambo ng'okweyerusa ssente eziba nyingi nnyo okugwera ku wa booda ngenda mulambulako muwe ku kizigo sirina buzibu abula omukolo sigenda guteeka muno mu Uganda kubanga Uganda entamye Uganda ngitambuddemu so I'm taking it to Zanzibar. Tugenda Zanzibar, it's a private wedding. Wegenda okubeera it's a private mukolo. Tugenda kubaako bakayola. Nedda gobadde wakansanga wameka. Oba naawe walamuzaako. But nalingu kozeko just even nali muto nnyo myaka abiri kati n'emyaka asatu mugumu long time just lwakuba mbeera njagala okulwanirira nnyo eddembe ly'abaana ababawala ali 100% abiina byonna mukama bato yakitegeka siina gampunyirira nkwawa sibaataaga no seetaaga bayimbi mbwe embaga yange okunyuma I need a band, ka band. Abazungu alayeko muzungu agenda ku wedding night abayimbi bonna nti bayimbe tuli ku birthday siina gampunyirira wamma abayimbi basigale mu kategori zaabwe abantu abavunaanyizibwa bangi abantu abavunaanyizibwa ngenda kuyisa invitation nunaagira banako nno siina galogebwa abantu be Uganda kati buli omu afuuwa mmindi taliimu yeekwesa yagenda kulwanirira ddembe lye but Sky West relationship yafte yalastinga even 7 months teyamala myezi musanvu so yali alina ebibye nange nga nina ebyange but this relationship emaze emyaka ebiri tusobola gikompeyalinga ku kali kabaata Sky erinnya lye kabaata omwana yagenda okuva ewange emmotoka nga agipaakinze ku poliisi gye nali namuwa ku birthday gift nenje ekimirayo nengitunda yava ewange ng'alabye abansingako kumbe Kampala si bizimbe atobe n'ensi Zanzibar eyina ebifo ebirungi aina ebifo ebirungi it's an island kuliko ebifo ebirungi ennyo ebikola memories kubanga ebintu by'omukwano byakola memories si bintu byakujjaano katwedde buli wamu ng'enzeewo sirina nsonga lwaki embaga ngiteeka ate we nnali olredde so neetaagako ekintu ekipya
Fena tukola, nkugambye tuina company wajita Bad Black and Asha Panda Beauty Company. So tutunde mviri tuzisubula, tutunde bizigo, ebinyiriza abakyala. So tukola, we are working maybe a week tuyingiza milioni kumi. So it means tusobola okwebeza. Omusajja mufumbira, omusajja nsobola omwoleza, omukozi alina byatakula nengira tuyina omukozi. Enjala zino za dotcombo, enjala zezitunaza nezitunyiriza. Njala za dotcombo, kunyirira. Nempata.